nga bulijjo n'olunaku olwaleero nkyazizza Dr. Zidolo okuba nga attaanya ensonga ez'obulamu. Dokita, nsanyusa okulaba. Nange okusisinkana era neyanziza okukyaza. Wewale, kakati dokita, abantu balina ekizibu. Ennaku zino omuntu abeerawo n'azaala ekika ky'omwana kimu, muwala, abalala nga bazaala bazilenzi bokka. Kiva ku ki abaagalana okuzaala ekika ky'omwana kimu? Actually neyanzege mwenna abandaba. Ekizibu ekyo kiri nnyo mu bafumbo, naye ffe mu lusawo ekizibu ekyo tukimalawo, era ekizibu ekyo kye tuyita single mother. Single mother kwe kuzaala omwana ng'ozaala omwana omu kika kya mwana omu. Era kinsanyudde nnyo nti onsanze mu library yange. Mpozi wano webayitani awali library yo? Obayita Kamalonti esangibwa Nammanve. Library yange ndowooza ogiraba nti ntukadde. Library eno nagiteekamu ne laboratory. Kati ono omukyala baamundeetera yali yakubwa stroke n'agattako n'eyaabwe. Kuba kati ffe mu lusawo eyaabwe kye tuyita it's theirs. Naye back at the point presenter, okuzaala omwana omunga yonage nti kiri single mother ng'ozaala emu. Ekyo mu lusawo kiva ku ki? Awe twagala awo kiva ku ki? Ekintu ekyo kiva naddala ku buli muntu, most especially mwenna abandaba abasajja mulina nnyo omuze guno mwabaviirako okuzaala omwana ekika kimu, omukyala n'abeera ng'azaala bawala beereere. Kiva ku basajja okubanga kiva ku gene. Obutafaali bw'omu genes ziri ez'ekikula ky'omuntu. Ate kati owabye genes nti omuntu wagenda mu owino n'abeera ng'omusajja agula mpale za gene zayambala okuva ku Mande paka ku Mande. Ezo genes ziba zigenda kuleetera okuzaala omwana omu. Oguze gene kati omukazi anaagikunya atya? Agikunya atya ddala gene? Jjukira weeyambala gene eyo Mande to Mande, okimanyi nti osobola okusanga emigiini egyo ne gikuleetera okubeera ng'eva okola style emu, kwe kuzaala omwana ow'ekika kimu. Style emu? Ng'okola style emu, nkiddamu style emu, oba ogenda zaala omwana wa kika kimu. Musawo naye eyo nga gy'olaga wayinza obutaba walungi kuba kati abakyala abamu basiba enviiri n'asiba style emu. N'akola style emu ey'enviiri, n'akola penso yokka, oba ogenda zaala omwana omu.